tukwaniriza nnyo mu kabinkana kolwa leero nze munakyalo Carol Charles Seruga Matovu okuva ekikuuma Mbogo kulisaayo gy'osiibye olwaleero era ne mbakulisaayo mu ggandalo gye mubadde n'abadde ku mikolo mwenna tubakulisaayo. Nsooka bulijjo n'oba waffe Mityana nti Father Joseph ne Father Nkalubo bagenda kujaguza ekijaguzo bijaguzo byabwe mwaka 2025 mu kuweereza bwa Mukama. Muninde njaba tegeeza abamanyi tandika okuweereza ka message omanye enteekateeka bw'enaaba. Leero tusiibye tuli Bushenyi Fedda eno Bukedde TV, TV West, Urban TV, Vision TV eyo ku mikutu mikwanira wala empapula zaffe zonna radio yaffe ya Bukedde zonna zibadde Bushenyi ng'amaaso gye gali. Gye ndabidde omusajja omunene Agakani w'amaanyi yazze n'ennyonyi ye kuno yamuleese olunaku lw'eggulo. Atukoledde bingi wano naye n'akola bizinesi nyingi era aweeredde omudaali Semadaali omudaali gw'abantu ba bulijjo ba civilian ogusinga obunene n'ekitiibwa mu Uganda. Oguliko President Mukapa yagufuna oyo, Ali Hassan Mwinyi yagufuna, owe Rwanda Mukulu Kagame yagufuna, waliwo n'omukulembeze omulala naye yagufuna, aye kati ne Mukulu Agakani n'abeera ng'afunye omudaali ogwo. Kale tugenda olwaleero President Bwana ayogedde ku bintu bingi. Atulaze amasannyalaze bagenda ogaziyizibwa, ayogedde ku ddagala erita enkwa. Bw'oba tolewundangako toyinza kumanya bukikulu kiri mu ddagala eryo ery'enkwa. Erizze erimu kati likola bulungi, era enkwa ne zimanyiira ne zitafa n'ebirala. Naye bw'atuuse mu by'obukulembeze n'enguudo ezigenda okukolebwako kilometers endala ezongerwako 2,000 eza chorus n'ebyuma ebivudde Japan ebipya nga buli district erinako unit yaayo n'ekyo kijja kutambula byonna bitambule bulungi. Bw'atuuse mu by'obukulembeze ayogedde ku democracy kutusobola okutegeera amangu be bantu okweyogerera ensonga yaabwe n'evaayo. President agambye nti abasinga okwogera ku democracy aye tebaagala kwetaba mu kuteeka mu nkola ya democracy. Omu ku bagenyi bange abadde ayingira wano aŋambye nti abagambye nti abatono ate ne banyigiriza abangi mu kwogera ku bisalibwawo. Awo nsimbudde puroguramu yaffe eno ey'olwaleero. Njagala okwaniriza ennyo muganda wange muto wange Dennis Sekabira. Sekabira oyo ye ssentebe w'abamemba ba NEC abatatula mu Parliament. Olukiiko olukulu olw'okuttiko olw'NRM naye nga mbwangu ennyo be ba chairperson ba zi constituency zonna naye nga tebagenda mu Parliament kuba abaagwa yakiŋŋaana ekyo okukyogera. Naye naye Ukyeri naye nabakukyasigaza negamba gye twogereko olwaleero era nkwaniza nnyo kusebo Dennis mu programu ya leero. Buuza ku bantu baffe ennaku z'obuuza ku beekatika munno okyuse mbuuza abatuwuliriza era abatulaba bannayuganda mwenna nsanyusa okuddamu okubasisinkana. Nze Sekabira Dennis ava Bulemeezi Rural District Katikamu North Constituency. Okusooka njagala okusaasira bannayuganda abafunye okuvibwako abantu baabwe n'abafunye ebizibu eby'enjawulo. Enkya ku mabanda tulina okuziika ng'oyambuka okugenda wa Mwami Kizza Rozi yatuvudde ku maaso. Emabegako tubadde twakamala okuziika omuvubuka ow'amaanyi Nyenvu Omuulo. Yafunye accident emotoka nemukoona n'atuva ku maaso ate nga twakamala okuziika omutuuze omulala yatemebwa omwami nga balemeddwe okukkaanya ku nsonga z'amaka. Ate n'abafunye ebirungi tetuyinza butabajagulizaako okugeza abakasana Central Market nkitegeddeko mwafunye amasannyalaze. Ababaka abaali baakubwa ennyo obubi ennyo tusanyuse nammwe mwenna mwayongedde okusukka n'okusobola okudda ewammwe obujjanjabi mufunire waka. Abatambudde olugendo oluwanvu nga muva mu kujaguza nammwe mukuliko eyo. Njala okwaniriza maama wange Buchana olina eri olugave. Nze Buchana Justin Namakula. Buchana Justin Namakula. Erya Buchana lya mwami wange erya Namakula ery'ekika.
ekyamwe kabisa. omukyalo Uganda kyetuli ayina ebifo bingi Eh. nenja neyambiseeko kimu kyokkolwa leero muyambi wa President Museveni kukunga abantu nze abubuze ku bantu baffe Bakadde bange mukama wange nsooka okwebaza nga sinakulamusa batulaba okufuna omutima n'ogaa nti bane abantu bano kambayite mu biti byabwe ebyenjawulo ne mu ndowooza zaabwe bajje bakubaganye ebirowoozo ku lunaku luno olwamwefuga ssebo nkwebaza ate nkwebaza n'obuteerabira mitiyana newankubadde ne gwe baleeta si yali omutuufu naye katusuubire nti tebajja kwerabira njakulamusa bannayuganda mwenna abalaba bukedde abawuliriza bukedde rediyo ne bukedde tv nti tubeebaza nnyo mwebale kutwagala mwebale kugiraba buli wootambula osanga bateze yakusaasira abantu mwenna abafunye ebizibu ebitali bya ngeri zimu abafiiriddwa abalwaziza naddala ewange muzoe nambanya tubadde mu kuziika twafiirwa bannaffe naye tubaziise ate tusaasira n'abali ku ndiri ng'omukyala Nannyonja omuwanika wa Ssuubi nti maama tukusabira obeere bulungi ate n'okukulisaayo abava mu kujaganya ameefuga g'eggwanga lino n'abafunye ebirungi ne tubeebalizaako nyaniriza Moses Bigirwa munnabyabufuzi nyina kimetero muyita mukakaalukanyi wa byabufuzi kubanga wabeera epicenter y'ensonga y'ebyobufuzi abaawo oba waliwo abaawo kwaniriza nnyo omukolo Moses Bigirwa nange ni musanyufu nate okulabikako mu studio za Bukedde radio Bukedde tv programu yaffe ennungi na kabbinkano kaseera kadde katambudde naye mu field tubaddemu nga tukola emirimu egy'enjawulo ngeri enjawulo era njagala okukulisaayo abakungu ba Ssaabasajja n'abaami be n'abantu be bonna betwabadde nabo olunaku lwajjo nga tumubugiriza wali kodi Kampala yasibye mu ssaza erya Kyaddondo naffe okukulisaayo Kyabazinga yakomyewo okuva e Bulaaya olunaku lweggulo ndaba ebifaananyi ebifaananyi ebyo si byaddako naye wabaddewo abaleese olutalo social media okwo nga baleeta modern situation ku byedda bagezaako okompeyalinga n'okuvumirira cultures z'abantu abalala ngeri ewaffe Busoga gye tuva naye tulowooza nti kisi ekitutwala mu maaso kati bagezaako n'okudivertinga issues eziri mu field nkwaniriza Bigirwa muntu alikubeera programu eno ng'okimanyi nti okutwanguyira tulina Bukedde TV akabbinkano ku Facebook ate ne ku WhatsApp page yange Charles Seruga Matovu ne ku namba ya simu 0772 nakusobola okuweereza ku message ntesiganya naye aweereza message weendeza message ng'omusoma agamba nti ngeri precise ng'etuuka ku nsonga kubanga ntomera ozisoma wano nojjaga ngisome ng'olumu tegenda kwesitaza nakulemesa abantu kugoberera programu eno bwetugende ku mefuga g'omulundi guno bingi mbyogedde nga ekigambo politically mu byobukulembeze ekya democracy wekiri tulaba ebintu bingi bigenda mu maaso mukyala bukyala oŋambye nga tuli mu mbeera abantu abatono mwe baagala okunyigiririza abantu abangi obutajjaayo birowoozo byabwe oba byakuteesa okansogera mukulu Ssekabira yennyini gwe nga kuba oli muna NRM wabuma nimbi ye kaadi gyolina ye constituency gyokulembera gyebakolera newoolaga nebirala gwe nga omuvubuka w'omulembe guno oli mumativu ne demokrasia n'embeera gye tulina mu ggwanga lino gye tugenda olabayo nga tugenda okuyingira omwaka ogw'56 ogenda okutuuka mu maaso okusooka njagala okweyozayoza bannayuganda abatuuse ku myaka kati 55 nga abazungu batulekedde eggwanga lino bannayuganda njagala nsooke mbasigire ekifaananyi ekintu ekikulu kye bayita independence ekigambo kino kigambo kya luzungu nga kiva mu kintu ekiri independent kakati bulijjo kankuwa ekyokulabirako ekifaananyi sobola okukisiiga okukisembeza omwana bw'azaalibwa bazadde batandika okumulera nga bamuteekateeka okusobola okuba nti yeeyimirizaawo mu constitution yaffe simanyi bakiri coincident wabula ku myaka 18 tukusuubira okuba nti otandise okuba nti otegeera bulungi amateeka gasobola okuvunaana era ng'osobola okukola okusalawo mu bintu bingi era n'amateeka bwe gatandika okukwatira mu bintu ebingi nga gakukwata ng'omuntu omukulu
ekyokulabirako ekirala kyenyinza okuwa nti bw'obanga omwana ali mu high school ne mu classes za wansi ne waba agenze ku ssomero kye bamuwa baziyita ssente nga bazituumye pocket money bw'asukkaawo ne bagamba nti kati afuuse upkeep n'olwekyo eggwanga lyaffe tulina okulowooza nti abazungu obudde bwe bamala nga baliddukanya bali batuteekateeka okusobola okuba nga batugraduatinga okubeera eggwanga erisaanye okuba n'obukulembeze obulungi ne demokrasi ennungi nga lirina omusingi. Ekyenjawulo ekiriwo nti amawanga mangi twagasooka okufuna obwetwaze naate nga kirabika go gadduse sipiidi yayiriyiri nnyo okutusingako. Wano eggwanga lyaffe twakafuna ba presidents 10 bannayuganda basinga mumanyi ba presidents 7 naye waliwo bali abaali abasatu aba commission ne banne abaatutwala obudde obwo nabo baalina obuyinza ne offices ne bazigaba era eggwanga ne litambula. Kakati nno nze ndowooza nti kye bayita okubanga mugamba nno nti eggwanga lyafuna obwetwaze oba eggwanga ligenda mu maaso waliwo principles waliwo empagi pillars ezirina okuba nga weeziri nga zirabwako nga tetwogerako njogere. Ekintu kye tuyita democracy kwe kuba nti abantu batuula ne bakkaanya era abangi kye baba balonzeewo ne kigenda mu maaso naye tekitegeeza nti nno be tuyita abatono bo tebalina nsonga ze basobola kuwa. Wano mu Uganda kye tuyita aba opposition era gavumenti eriko tuteereddewo embeera nti omuntu bw'ajja n'ayogera ekintu kyonna ng'awandowooza olwo yaba afuuse wa opposition kyesirowooza nti no kintu kituufu. N'olwekyo nina okukkiriza nti olunaku lwa meefuga lujaganyiziddwa naye ensonga nnyingi nnyo eggwanga lyaffe tezitasobodde kutuukako wadde ng'okujaganya kubaddewo era ndowooza nti omuntu bw'okola pate y'okujaganya okusoma naye ng'ebibuuzo tebikomyewo oba ojaganyizza mu bukyamu. N'olwekyo njagala okusaasira bannayuganda basobodde okwetaba mu majaguza gano naye nga temufunanga kusumululwa eddembe mu kwogera eddembe mu kuyingiza akasente mu nsawo ng'ebintu ebisinga tubyogerako nga theories nti twagala eggwanga live wano mu mbeera mweriri litambule lugende mu middle income status ng'omuntu osobola okuyimirirawo ku ddoola emu ze siringi 13 bwekibanga ebyo byonna tukyabirowoozaako bulowooza then ndowooza ameefuga tetunaba kutuuka kugajaganya ng'eggwanga lyaffe Uganda. Muluzungu akibuuza kimwe kyakyabulizo what's your take mukyala bushana bakyagerako ye participatory democracy okubeera nti abantu ffenna tutambudde n'eggwanga lyaffe ffenna awamu mu by'obukulembeze bwaffe kati mulina okubeera bwe tutyo tukkiriza nti byaffe ne tukkiriza n'ebikolwa byonna nti bitukwatako ffenna nga bannayuganda twawuddemu bw'olaba embeera kutushaguliza omulundi guno ekyo bwe kityo bwe kiri. Mukama wange neyanza nnyo bw'oba oyogera ebyayita ng'oyagala ensi ebijjukira ate ebitegeere bulungi oddayoko katono. Omukulu ono njagala kumwebaza alina constituency gyagenzeemu alina ne gye yasimbawo luli naye constituency eyo gye yasimbamu luli kyekyokulabirako kyenjagala ntandikireko omuntu eyabawangula bonna abaali beesimbyewo mu muwendo gwabwe teyabasinga kwogera nnyo teyabasinga buwanvu wabula yabasinga balonzi bangi. Kitegeeza abazungu bano baali batulekera demokrasi ono balina engeri gye baamutukwasa ate bo ne bafuna kirala kuba kati ne constitution gye tugoberera na buli kintu kye tukola kyonna ekikisalawo kaba kalulu mukubaganya ebirowoozo ne muwunzika nga muli mu kalulu ombuuza nti essaawa zino wetuli olaba nga bwe tutambudde bye bituufu nga totunudde mabega. Omukulu anyambye n'aga nti wakafugibwa ba pulezidenti 10 bw'otunula ensi ezituliraanye n'okuba nti ffe twakaddusa 10 n'ekyo nakyo kizibu okufuna 10 lino abalala twali tubasinga ki bw'oba yagala demokrasi nabe nga yatambula bulungi n'ebitukaabya byonna nti twali badde twabituukako dda. Ensonga lwaki tetwabituukako bwe twali tufuna obwetwaze eggwanga lyaffe tetwalizimba ku musingi omutuufu ogw'ennyumba etandika okuva mu ttaka. Buli lw'otandika okuzimba ennyumba yo omusingi olina okumeekinga sure nti guba mugumu. Bw'osimwa omusingi omunafu eno wagula wasemba ne bw'oteekayo ebirungi okujjako ng'ennyumba ezo n'ogiddayo mu musingi ntegeeza ki bwe twafuna obwetwaze twali tumanyi nti omuzungu agenze nga bannayuganda tugenze kwekolera ku nsonga zaffe abaasooka ne baddibaga era kino tekikwewunyisa okuba nti pulezidenti yakatufuga emyaka 3 n'omusobyo si accident si kugamba nti bali babazaala bati bamanyi kye bakola bali ba pulezidenti abalala abantu bafunanga eyo embeera abamyezi 2
ab'emyaka 8 abafuga 5 waliwo emyezi 11 aha eje myezi 11 ekyabireetanga jukira mu mbeera ey'emyezi 11 emyaka 8 eyo gyonna bw'ogigata giringa 22 mwe twafunira obwa president abayitirivu bwe batyo kitegeeza twali tulina kye tubulako bannayuganda kye baali beetaaga kye baali batafunye mu ntandikwa nga tusima omusingi kye baali tebafunye nze mu ndabe yange bwe tumala okufuna obwetwaze abazungu baabitukwasa bubi kyembirabirako buli muntu akujuliza wano akujuliza ensi gye bayita Amerika naye natulira akalulu ka Amerika ne kasooka kalondebwa miliyoni z'abantu eziwera 10 ne zimala okukagendamu ate abaakakubye ne baba nga 5 ononzijukiza abasalidewo eggwanga lya Amerika omuntu agenda oddikulembera ate naawunzika ng'agambye 5 naye ffe eno mu Afrika batuga nti asinze obungi yakola ki yawangula kati wetugendedde okujaganya ekyasinze okunnyiizaamu ate nebaza president kuba kikonyeeko gwe Seruga tuwe endowoozayo tukutunuulire tugiwulirize omuvu mwana ono ajja awe endowooza ye mwami ono mukulu bijirwa ajja awe endowooza ye bukyana agiwulirize omuntu n'okuyita omwana batakunyoomye wabula mba mulabye nga mutabani wange nga olanga bwe tutudde wano nooza kye twaliise democracy si bikonde si mataayi si kwejjamu ngoye si kukwata kumenya mizindalo gya bukedde si kubuukira tv zonna oziggyeko wabula wendowoozayo ekiteesawo ekintu kye bayita campaign ng'omukulu ono gye yavaamu abantu obaguze ebirowoozo byo ng'omubaka wa paalamenti yakute n'amenya omuzindaalo omulimu gwe gwali badde gumu kuyimira mu paalamenti n'agamba nti bannaaye bwe tukwata ku nnyingo bweti tuba tukoze ensobi bweti n'abuulira babaka banne si kubuukira muzindaalo bwe twasaba ogenda mu democracy abatono tebamalaako bangi democracy n'abangi tebamalaako batono kyova tugenda okunzika nga tugenze mu kye bayita akalulu ebintu by'okutiisatiisa mu democracy tebibaamu era mwenyinaze omulaba bulijjo kano si ke katambala kakwata talinganze baza kandi ka bulijjo era omulaba atadde wano akamyufu alina kyategeeza ekirungi yagenda mu kalulu da muzungu n'amukuba okumanya neyamwesimbako namutegeera da muzungu teyamuwanguza kubanga ono mumpi yamuwangulako n'okuwa omuntu abasirikale abantu babasaba olwa security kati so banaatandika okwogera nabe nyingire mu n'olwekyo mbadde da muzungu ne waba yeetaaga 10 nga mukulu Kayihura asobola oddimuwa kubanga yolekeddwa ono kizibu kimwolekedde eri omanyi lwaki njogera bwe nti nyina amawulire poliisi bebeegaagana njaggigawa nga bano bafunye gye batrainingira abavubuka baba traininga n'abasindika mu constituences z'ababaka abawagira gikwateko ne bamanya nti kati omubaka w'Emityana ajja genda kyakulabirako ajja genda Emityana nti ye ne basindika abantu 10 bamulemesa okwogera n'ekyo kyabaka baffe balina okyetegekera kyenakugambye nga nnyingira nti abantu abatono bamalako batya abangi eddembe mbadde ndaba ekifaananyi leero ebivudde Koboko ndabi owekitiibwa Anite mwana wattu twagulanga naye wala kitwakolanga edda ngaali ku bamutadde bamukongozze ku katebe alinga kabaka we yenedda ye era nga bamugamba ekyo bagamba nakyo nekiramu embeera erimu nti yegenda mu maaso kati waliwo katugejegadde ogattiko wano kankurage akonanga kantu nkalabye kusumi yange kwekali ng'omukyala ali mu ntebe waggulu ng'abantu bamugoberera kati mukulu Seruga njagala nkujjukize kati kankujjukize kyobola kijja kuwunzika nga kigenze mu kalulu omanyi lwaki gwe bwe weesimba Emityana wafuna obululu bwo naye yakuwangula yafuna obubwe ekyo kitegeeza nti abantu b'Emityana tebakkaanya ku kintu kimu okategedde ndi wadde embenze yaggwa okukunga abange gwe bakulemesa okwogera kuba nkyayagala akalulu era mu bifo ebimu abaagwa bennyini bali mu kukunga bantu bonna basinga omwe yawange kabisa bo balowooza nti banaayitamu ekyo okulemesa aliwo nolwekyo kyobola ku nkomerero tujja kuwunzika nga democracy nga bwagamba nga gikwateko togikwatako eyolekedde kalulu so si kukangakanga okukangakanga president akugaaniddewo era na buli alowooza okukangakanga si byakumujjuutuka gwe bw'ogamba nti nja kuyiwa omusaayi oyagala poliisi ekkolere ki Nyalwaya wuuna alina kyabuuza kigenda buuno Nyalwaya waffe eri webusujjo president ayogedde kituufu banaffe aba opposition bajerega nnyo yensonga lwaki ne mu biseera ebimu tubatya ne tubasirikira busiriikirizi bwe tutuuka mu kalulu ne tubawangula Moses Bigirwa mwetereeze tandikira katandikire ku yennyini
aleme kwerimba nti wa NRM. NRM erimu omuntu omu ye President Museveni. Abasigadde bonna bali ku opposition. Naye enjawulo eriwo nti budde ekikojjira. Kati osagala mumalirako budde bungi engeri gyaliwo emityana. Sagala mumalirako biseera bingi. Kati kanzire ku subject matter yennyini. Asigereze. Ng'atudde mu ntebe. Nedda. Obuyinza bwe nedda. Gwe mukiikiridde. Oyo mukiikiridde. Kakati okwanalizinga independence eno gyola mpanvu. Twakatambula emyaka 5 mu 5. Naye bannayuganda nze njagala kubalaga ensonga emu nti mu myaka 5 mu 5 waliwo munnaffe nga abaddemu emyaka 49 mu kisaawe nga influencinga buli kintu nga dominatinga kino nekiri, that is President Museveni olwaleero. Yayingira ebyobufuzi ebiri active mu 68 nga amaze university ye Dar es Salaam. Between 68 ne 71 yali mu State House nga wa intelligence. Bakubye abantu emigo na UPC enkambu y'ebiseera ebyo. Omwami we babikolanga. Kakati tuyingira 71 1971 ku aho wonna kiyakiriza Amini kufuga bulungi. Bamufugisa bubi ne bagenda mukube emundu y'ekiyekera ne bamujjako. Najjaawo 1998 nga yaleeta president yamugoba. Yewewe ebifo yakola kino. Okiwulidde? Ne tuyingira 8 yateekateeka akalulu ne bakamukubiramu. Okiwulidde? Kakati n'alangirira bawugulirawo era n'agiyingiramu n'agenda. Kati kizibu nnyo okwanalizinga independence ya Uganda, achievements ne failures noteekona ku President Museveni kuba mukisaawa kimazeemu emyaka 49 si mitono. Sibene byasatu mu ebiri mu lekana kugambye Amini yamufugisa bubi. Okiwulidde? Omulebe gwa Amini nga yeyita Yasini. Gomuyita wa bulijjo. Si wa bulijjo. Nga yeyita Yasini. Nga ayambala ne kanzu zino ez'abatabuliki. Bali bazobudo. Ne pirawo n'amulya. Nga imamu az'okuwa ki yirimu naye nga tasomagako ku lwani wadde olunaku n'olu. Kati ye mwami gwe twogerako olwaleero. Abadde omugenyi omukulu mu kwezi emyaka 5 mu emeka. Mukyala cyana gwamanyi lwaitana kyogera ntakoze bulungi. Kati omuntu azze atabula. Kati kankuwe ekyokulabirako ekirala. Omulembe gwa Binaisa yali minisita wa defense. Abaaliwo bakugamba nti nga Binaisa bw'afuluma eggwanga ng'eggwanga litebenkera. Nga tewabaawo mighty erabikako. Nga Binaisa bw'akomawo mu ggwanga enatete bafudde mukaaga. Nze kubuulira. Si bugumu. Nedda nze abantu benkola nabo ebyobufuzi. Baaliwo bino byaliwo. Enansa n'emirambo mukaaga. Bwe bityo. Nga waliwo mu participatory democracy. Mwekate temwina budde busamba mupiira badde nzimbe ensonga ntuuke ku current affairs. Kati bwetuuka eriyo nzijeyo naye kanzije ku current affairs wonjaga. Nawe kati sokuteeka. Kakati omuntu eyali akola biri byonna olwaleero yali mu ntebe. Agidominatinze emyaka 32 nga yagirimu. Kakati akulaga nti ayagala mugende mu debate. Naye nga n'olukiiko oluli supposed okubeera mu debate ayewo zi anti-tanker, zi anti-ballistic missile, ziri ebweru awo, zi helicopter machine gun ziri mu bwengula, kwegamba buli kyuma kyonna ky'omanyi ekikola mu lutalo nga weekiri awo. Awobeerawo debate? Tewabeera debate. Twayinza kubanga omubaka wa parliament ne speaker kennyini azze yakulira ekiyumba ekyo mwe bateeseza bamujje mu moroka tasobola kuyita mu main entrance. Bamuyisiza mu kadinisa bamubye saaki n'akasawo ke ne bakalingizaamu kyokka nga yena nnyinimu awo. Kati olwo lubeera lutalo. Saagala President Museveni anenye omubaka yenna eyateekawo embeera etali ya bulijjo mu parliament. Already President Museveni yali amaze ogiseetinga wabweru waayo nga itsewo buli kyuma kyonna ekyokulwanyisa kivuddeyo. Kakati omuntu nga Alan Sewanyana atakirizigana nawe oyagala akola atya? Talina mundu ekyasobola okukola kwe kasuka omukono era Kyagulanyi kiyakola kyekyo ekyokulwanyisa kyeyalina mu kiseera ekyo
kukasuka mukono n'ebyokulwanyisa ebyamangu mangu ebikola ki ebiriwawo ng'emizindaalo naye nga yayiye mu kilomita 3 nnyo wonna tolina wooyita majemeerere so mu mbeera efaanagana bwetyo bannayuganda baleme kulowooza President Museveni alime kulowoozesa bannayuganda nti tetulaba tumwanalizinga bulungi nnyo tumulaba buli step gy'akola buli peesa lyanyiga tuliraba ne gy'alaga ne kyagala kiveemu kakati olwaliro abadde atiisatiisaamu okulaga mbu ayagala debate tayagalangako debate abadde master wa violence ebbanga lyonna okiwulidde era gwe buli lw'omutwala mu violence n'akulaba ng'oyinza ogimusinza akukuba bukyali oleme kuzimba capacity kakati mu mbeera efaanagana bwe tugamba tutya nti bw'akwata obuyinza olw'okuba bannayuganda baali bakubaganye nnyo abafudde kwamini mitwalo 8 gye girowoozebwa lutalo lweruweero emitwalo 5 obote wanu Ssekabaka Muteesa agenze bubi nnyo abantu 1,1.5 erowoozebwa nti yafa mwegyo emyaka egitali miwanvu nnyo kakati mu 86 ne bagamba omulaalo ono okaze katutambule naye ng'abantu be bamukola ki be bamuyita nti omulaalo ono okaze katutambule naye buli muntu nassa wansi ebyokulwanyisa bakayira ne bassa wansi baani bonna forces ezaaliwo abakujjukujju bonna ne bassa wansi ebyokulwanyisa baga katukole n'omusajja omusajja aze yeefuulafuula n'aweta ekkoona lino n'ayambuka amadaala tugenze okuva mu tulo ng'ali ku kalina waggulu nga tulina gitema wansi eyiike kakati tulina gitema wansi eyiike kubanga ekibya kiwanvu naagala kwonona ebyokulinda by'eggwanga lino eddembe ne democracy bwe twajja mu musaayi gw'abajjajjaffe abaavaawo edda gavumenti yaweeki ategeeza political abanabibufuzi era jjajja yafiira mu kintu kino okutuuka wano we tuli tamuyina yabadde kankuyambeko it is figurative ategeeza bajjajjaffe ab'eggwanga lino so sinze nange jjajjange teyafiira mu bitalo naye yafa akugambye gwagala okutema simanyi kalina y'abandi gwakutte embazzi okutema kalina weegendereze kubanga tewayajja kukkiriza kutabangula nsi eno nga yafuga nedda era toyinza musaba lukusa ku ekyo ogenda kulula ekyo toyinza musaba lukusa kubanga kiringa waliwo ba DPC ebiseera ebyo bagamba nga olina okusaba poliisi olukusa olyoka okubeera ali olina enkyukakyuka weebezze tebagisabira lukusa okiwulidde ensonga zibeerawo abataka ne baziraba ne bagamba tukutte layini eno kati ffe mu kiseera kino ffe ng'abavubuka tulowooza nti Kyagulanyi Ssentamu asobola otukulembera ekyo nze nkirina mu bwongo bwange ne bannange bonna mu mbeera yonna asobola otukulembera mu strategy gye tuba tusazeewo mu strategy gye tuba tusazeewo not necessarily tugenda mu kulonda mu kye tuba tusazeewo kyonna omanyi bigiro ntawaanya n'ebyobukulembeze straight okukulemba kwa Uganda kuyita mu kalulu tewali nkola ndala yonna semateeka tumusoma nga mumalayo participatory sinza mumalayo mugazi democracy omukulembeze wa Uganda kati semateeka waffe mulungi nnyo alimu n'akawayira akagamba nti ye mulaba nga waliwo abaleese olukujjukujju ebatiginyeemu bakyusemu kano olw'ebigendererwa byabwe mukole kino nti you resist eyo article number article 3 subsection eyokuna you resist kati mu resistance oba okutta essimu oba okutta katebe akali wano oba ekiguli okumpi oresistinga nakyo osobola okurestoringa constitutional order ngalitwale wasekabira mukukitambuzo gitwale wasekabira kano kawulire mwe mugamba mutati abantu banaateesa nga olunaku lw'eggulo weekend eno ewedde ekasando wasaidi ya wekitibwa Nsamba Oshabe enkiiko zayimiriziddwa abapoliisi ababaddeyo ng'ate olukuŋŋaana olubadde Koboko lutambudde bulungi mwebale nnyo ne Kamuli nja kuwa report temulowooza nti kyalibadde kirungi nti okuwuliziganya ne bannannyini n'emizindaalo gibe gya lwatu nga tewali awulizibwa yekka mu matawulirizibwa kakongerezeko ekyali ekamuli zinali ekamuli juzi nga nendonkinga titemugikwatako poliisi netwala emisinde bulungi nnyo kakati bannaffe abayero ku lw'omukaaga bakirina poliisi ne bakubira n'ebbandi okiwulidde mpozi mukama wange abatulaba osooka nakutulabira wano ffe tugambye tujja genda nakuteesa
tusigale nga tuteesa ng'eggwanga lyaffe bwe libadde kubanga okuva mu 86 okulwanira mu paalamenti kwabaddewo omulundi guno kitegerekese kitegeeza lwe tubadde tutuula bulungi ne tuteesa ng'abantu naye ono amaze okukakasa era n'akulaga nti mu mbeera ng'eno ne bw'okwata katebe ne bw'okwata ki kati tulowooza nti bikoma wano ku Bukedde w'omulabira bw'atyo bw'akisitula n'akitwala ne mu constituency jjukira mu constituency alina baatakkaanya nabo statement z'ono omuvubuka kye mwagalako kiri kimu ndudde naye mbadde naye ku mikutu egy'enjawulo yakeera ku makya n'atugamba twali ku Bukedde radio n'agamba nti akana akalulu ka 26 ffe tetugenda kukeetaba mu nganzo omwogezi wa Sejjusa era Sejjusa ateekwa okudda wano nga Museveni taliiwo twali tuli awo nga omukulu lidako anti kanideka njogere ebyo 2016 tali wala byabadde atukakasa wano ne bajemesa n'abantu tetujja kwetaba mu kalulu tetujja kagendamu nga Kigundu yarondesa ono ebintu ebitera kubaamu katemba lwamanyi lwaki bitera kubaamu katemba tosobola agamba nti Museveni okuva twafuna obwetwaze 1962 yazze asumbuwa eggwanga lino olowooza okulumba Ssaabasajja Kabaka mu lubiri Museveni yali adumira amagye ga Uganda kigenda kikudibwamu kikuwowa okuma kwennyini otuba tunywera amazzi tudde tukyali mu kabbinkano era bwe tukomawo tutera kukyatumu